abantu ba Katonda mwenna mbalamusizza nate olwaleero lwe lwokuna mu wiiki eyokusatu mu budde buno bwe tulimu obw'ekisiibo. Twebuulirira ku lutalo lwe tulimu nga tulwana n'omulabe Sitaani. Yesu bwe yagoba omwoyo omubi, mwoyo eyali tayogera, amangu ago n'atandika okwogera. Buli kikolwa kyonna ekibi kisimba emirandira gyakyo mu mulabe Sitaani. Bwe tuwulira abantu ababonaabona, abaana abasaddaakibwa, abantu abattibwa, entalo mu mawanga, ebyo byonna bisimbye mu mulabe Sitaani. Kristu ekyamuleeta ku nsi okulwanyisa amaanyi ago ag'omulabe, naffe atusumulule atugabanyize ku buwanguzi bwe, naffe tusobole okulwanyisa omulabe Sitaani. Yesu atugamba nti Sitaani amugobesa mukono gwa Katonda, n'ayongerako nti obwakabaka bwa Katonda bututuuseeko. Ayi Mukama, situka, abalabe basaasaane. Entalo ezireetebwa Sitaani zonna zikome. Ebikolwa eby'obukambwe ku bantu, abantu ba Katonda, nabyo bikome. Abo Sitaani baayigganya bonna basumululwe. Abo baasibye enjegere mu mize emibi, enjegere zikutuke bateebwe. Mukama yimuka, abalabe basaasaane. Mbaagaliza ekisiibo ekirungi. Tusisinkane nate olunaku lw'enkya. Mukama yimuka.